Yes, right. Okola chamanyi roli kuchitufu gweye kumide ku Trendy TV East Africa, the number one online TV ekuletela uli update yona yona ebaya kagwao era erondole ensonga yona yona paka jeko maneji kutusa ako kumulundi guno komye ona mauli ya gakwata ku ka sex step kadana na Nabatanzi akabadde kaitingana ku social media platforms emabega kao. Kakati no omugaga Lwasa Avudeyo ku Katambi kano obaka sex step kadana na Nabatanzi era aine bigambo byayogedde nebyayongedde tutangaza naye nga sina bakuwa mauli ya gombujuvu nyongero kujukiza ntewera bilo subscribinga tewera bilo kona mu notification bell osobola okubanga ofuna updates zona zona zetuba tukuteredeyo nekirala tewera bilo commentinga wobo ino kuwabula koyagala okutuwa nera ne wobo inayo omuntu omwagalawo muganda wo mukwano gwo mama obatata ogoyagala okuweleza obakawa happy birthday oba birthday wishes commentinga bo commentinga zao tutere mune kifanani che tujja kuba tumuwishinga birthday nonje ku social media platforms za fezo na zona. Kakati no omugaga Lwasa Avudeyo ku nsonga ya ka sex step akadana na Nabatanzi. Jukira nti dana na Nabatanzi ono omwaka guno tegumubeeredde bulungi nnyo kubanga yasoka navumibwa omugaga Lwasa oluvannyuma lw'okwawukana era n'atuuka n'okumugamba nti tazaala era ndowooza kino kye kyaviiriddeko abawagizi ba Dana Nabatanzi okulowooza nti omugagga Lwasa ye yakoze ne ka video kano era tebamubadde bulungi. Jukira nti omwami ono abadde avumibwa ku social media okuva ka video kano rekatebwa era ng'abantu bamubadde bubi nnyo nga bamutebereza okubanga ye yaeditinze akantu kano era n'akafulumya era Avudeyo n'agenda maaso n'abyegaana nnyo era n'agamba nti ensonga eno tagibaddemu era n'ategeeza nti oyo abadde mu ka sex step teyabadde na Dana Nabatanzi wabula we tumubuuzizzaako nti oba alinayo ka video oba bu video bonna obwa Dana Nabatanzi omukulu ono asesewo busesi. Jukira nti omugaga Lwasa emabega kawo yavayo n'alabula abo bonna abamuvuma era n'abagamba nti ajja batwala mu mbuga z'amateeka ku mulundi guno era ayongedde n'akikatiriza ddala nti abo bonna abamuvuma ku social media platforms zaabwe ajja batwala mu mbuga z'amateeka era yeganye n'okuteekayo ka video kano agambye nti bamuvumira bwerere bamusibako matu ga mbuzi kumuvumira ku buvumizi. Kati nno gwe omulungi atuwuliriza wekumire ku Trendy TV East Africa tukyakuleetera ddala amawulire mangi nnyo era tukyagoberera n'emboozi ezo zonna kwaga amawulire gw'oba ofunyeeko. Tewerabira okusubscribinga, tewerabira okona mu notification bell osobola okuba ng'ofuna notification ya buli update yonna gye tuba tukuteeredde. Trendy TV. Yeah.